Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno okwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Innabalanga akala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero munnange olunaku olwaleero nkuleetedde ekika eky'emmamba Gabunga. Ebikwatako kika ky'emmamba Gabunga munnange akabbiro k'emmamba Gabunga muguya era omuguya y'emmamba ento era etera kubeera mu migga ogwo gwe bayita omuguya akabbiro k'ab'emmamba. Munnange omukulu w'ekika ky'ab'emmamba Gabunga ye Gabunga essagala Buweya Busiro. Obutaka bwabwe buli Buweya Busiro. Munnange emibala gyabwe gye gino bagamba nti kalya kokka kati ate guno omubala omulala gwa Gabunga yekka munnange bw'aba agukuba agamba nti togobeka egyo nno gy'emibala gy'ab'emmamba. Siikuluiseeyo gino gy'emirimu gy'ab'emmamba gye bakola mu lubiri oba gye bakola ku kabaka. Munnange Gabunga nga yakulira empingu oba ye navisiru wa kabaka. Navisiru ya kabaka kati omukulu Gabunga yakulira empingu ya kabaka okuwala amaliba g'ekiwu kya kabaka era ng'omukulu w'omulimu guno ye kiyini ow'omu kikondo mu Bulemeezi ye muwazi w'amaliba omukulu ddala ag'ekiwu ekya kabaka. Munnange omulimu ogwo gw'abammamba. Semanobe mutabani wa Mugula Entebe yakuuma olusozi Buddo kabaka akwatikirirwa engule. Ekyo wadde okimanyi munnange Semanobe yakuuma olusozi Buddo kabaka kwatikirirwa engule. Ebyo nno nga bikyali awo ab'emmamba be baggazi ba kabaka. Wakkooli yaggala enzigi. Wakkooli ye muggazi w'enzigi za kabaka zonna era oluwunzisa ebyo n'enkwata mu lw'engabi n'enzika Ennabalanga mu Kyaggwe. Tuddiŋŋana ate ku mulundi omulala nga nkuwa ebirala ebikwatako kika ky'emmamba ko n'Obuganda bwonna okutwaliza wamu anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.